po jako akawuwo tibankubye n'ensigo zange bazinzigyeko ate omuvubuka omulala bamukako ne bamunyiga obusolo obwo neŋŋamba kyate obusolo bwadde buzizza ati. Abatuuze ku kyalo Buziranjovu ekisangibwa mu Ggombolola Nakisunga mu disitulikiti y'e Mukono bavudde mu mbeera ne beekalakasa omubadde n'okukuma omuliro mu kkubo ssaako n'okutema emiti ne baluggala. Bano okuva mu mbeera kiddiridde abakozi b'omuzungu amanyiddwa nga Jonathan Wright nga beegasse ne poliisi ssaako n'abasirikale ba Security ne bakuba abatuuze kiboko ssaako n'okubagaana okuyingira ku kyalo ng'ebimu ku birime byabwe bye bakungudde nabyo tebabakkiriza kufulumya nga ne semiiti takkirizibwa kuyingizibwa ku kyalo kakuba okuzimba enju. Musajja mukulu myaka nkaaga nsanvu azalibwa kuno n'obuzambu olagawa ogenda kusimba ki ayasimba mitije mushiranja ki n'obuuza sewo yimirira sewo kolaga wa sewo obuuza otya omuntu alejjaleja amanje obuuza oti. Wetuukidde ku kyalo kino nga abatuuze bakutte amajambiya embazzi wakati mu bukambwe era nga bawera nga batagenda kukkiriza muzungu kubajogera ku kyalo ng'ate tabasasulanga. Buli kintu kyonna kasika bayitamu kubanga tuli mu ggwanga Uganda tulinga abali mu Tanzania. Martin manager akidde ekizibu n'omuzungu ku polisi wogendayo bagamba ensonga z'Obuziranjovu zaatutama. Abatuuze bagamba nti abakozi b'omuzungu okuli n'abasirikale babamazeeko emirembe nga n'okukyaza abagenyi tebabakkiriza era bano ne balajjanira Pulezidenti Museveni ssaako n'Afande Nakalema okuyingira mu nsonga zino. Buno obupakasi bw'omuzungu buno obwambala bbulu bwefuula ng'obukozi bwa poliisi naye nga bupakasi ngaffe ababeera kuno ku kyalo kyaffe owulira batutulugunya batuvuma batukuba bakola ki basaawa ebintu by'abantu. Kyetwagala abasajja abo baveewo ab'omuzungu bagende bakuuma eri ow'omuzungu wano tebalinawo we bakuuma. Poliisi y'e Mukono wamu n'eya ku Buziranjovu no yafuuka bintu bya muzungu n'olw'ensonga eyo tubadde tusaba bekikwatako naddala Afande Nakalema ajja atuyambe ku nsonga eno. Ye ssentebe w'ekyalo kino Kotilida Nabuuso agamba nti obuzibu bwafunye mu basirikale b'omuzungu mwe muli okugaana abagenyi abazze okukyalira abatuuze be era n'agamba nti omuntu yenna wajja basooka kumwekenneenya ng'ebamubuuza oba alina oluganda ku batuuze abali ku kyalo. Basooka kwekenneenya ne bagamba nti kati bw'ovaawa oli waani Nyanji ngenda wa Kotilida Nabuuso chairperson yogera ne ku baganda babalala oba tesobodde kubogera ddayo okunyigirizibwa okuli kuno kw'amaanyi nnyo tutuuse okugaana okuleeta n'ebigimusa okuleeta abakozi oluusi tubajja mitala ne bajja batukolera. Abamu ku bakulembeze nga bakulembeddwamu ssentebe w'Eggombolola eno Ssekikubo Mubaraka ssaako ne Mwesigwa Robert Ssentongo kansala ku lukiiko lwa disitulikiti bannyonnyodde engeri abasirikale gye baggalamu ekkubo ng'abakozi ba gavumenti babagaana okutwala pulojekiti za gavumenti nga mwe mwali n'okugema. Okugeza emabegako wabaddewo okugema kuno okugenda mu maaso okwa coronavirus. Waliwo abakulu abayimirira mu kkubo ne balemesa abantu abazze okugema abantu baffe ekirwadde kino kinnamutta ne babagaana okubatuukako. Omanyi Omuganda agamba onyigiriza ennyo ennyindo gireeta omusaayi. Tulowooza nti abantu baffe ebbanga lye bamaze n'omuzungu nga abatawaanya abatulugunya limala kuba tugenda myaka 2 omuzungu atulugunya abantu baffe. Ssekikubo agamba nti omuzungu aludde ngaggala ekkubo lino ng'ate liririmu era nga kyekividdeko abatuuze okwekyawa. Kubanga yakwata ekkubo ne bakolagana n'abapoliisi ne baliggala ne bakwata aba Security ne baggalawo. Kati abantu baffe tebasobola kwakisesinga abantu baabwe, tebasobola kuvaayo kugenda mu butale, tebasobola twala bintu byabwe mu butale kubitunda, tebasobola kugenda mu malwaliro, tebasobola kugenda mu masomero. Okwekalakasa kuno kweyongedemu okutabuka ekireetedde poliisi ng'ekulembeddwamu akulira poliisi y'e Mukono Ismail Kifudde okuyungula abasajja baayo okujja okukakkanya embeera eno nga bataasa omuzungu ku batuuze abadde bataamya obugo era Ossi n'asaba abatuuze okubeera abakkakkamu kubanga ensonga y'okubaggalira ekkubo ya
ey'amaanyi era nga erimu eggumba era n'ategeezezza abatuuze nti ebikolwa bino si byakuddamu kubaawo. Naye obulumi mu ngeri gye buyitiridde n'engeri gye mbulabamu ngenda kuzaayo ripooti komiti yonna erabike ng'etuuka wano ng'olwokuna terunaatuuka. Wabula ye investor ayogerwako Jonathan Wright asanze akaseera akazibu waabadde adda ewaka olw'emisanvu gye bamuteeredde mu kkubo era n'addukidde ku poliisi y'omu kitundu kino wakati mu kukkulumira abatuuze ng'agamba nti yasasula famire zisoba mu 2 akawumbi kalamba n'obukadde 5. I have paid over 200 families here, over 1.5 billion shillings. He was called Joseph Zimula. Joseph Zimula, you ask him. He received 10 million shillings in the name of Joseph Zimula. Witnessed by who? The LC1 chairman. Mulo, who's there? Right? These people are just, this was a sugarcane plantation. Not for you. Ettaka erikayanirwa liriko obunene bwayika ezisoba mu 400 nga omuzungu yasobola okusasulako abatuuze abasoba mu 2 ne wasigalayo famiri ze ziwera 5 mu 2 nga we twakulaga mu mawulire gaffe jakakawuwo gye buvuddeko. Walugenda bwe nove tusobola bikolera ebweru oba Museveni nawe okikkiriza oba eno Uganda batandisa gitunda butundutundu ng'eno nayo batundayo butundutundu batuuza batuwulire ekituufu. Patirisi Kyewalabye yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS television. Kugamba tutulugunyizibwa ddala bo baagala nti buli omu amanye naye nga simanyi nti bayinza okumanya abantu bange bonna okugwayo.